kubatuuze betusanze kubyala ebiri mu gombola ikingo nga basobeddwa bategezeza nga batakye bakatulo olw'okufuna okutisibwatisibwa kuno. Aisha Nakalyangongono mmyuka wa ssentebe w'ekyalo Mirembe ategezeza ng'ebigambo ebyasangiddwa ku bibaluwa bino we biyeeraliikiriza abatuuze oluvannyuma lw'okubalaalikanga bwe bagenda okubatematema okutuuka ekyalo bwe kinaafuna ennyanja y'omusaayi. Nga tufunye ekikanga bwa ky'amaanyi majjamu ebipapula abantu abaleeta ebipapula nga tetubategeera naddala nange kyapasoni nakisanga we wange wano abakisonsese mu luggi. Nga mulimu ebigambo ebitiisa nga bawandiisemu abatuuze. Singa abatuuze abo tebagobebwa ku kyalo kyange, ekyalo kijja kufuuka ennyanja, ennyanja y'omusaayi, kijja kuyiwa omusaayi kifuuka ennyanja. Ebyo byatweraliikiriza ne mbikuŋŋaanya ebipapula ebyo ningenda ne ndipootingako wa chairman wange. Ekintu ekyo kyatweraliikiriza. N'okutuusa essaawa ya leero tetunnaba kutegeera muntu kye yaleeta ekintu ekyo. Abatuuze bali mu bweraliikirivu. Basura tebeba semtima jibewanise. Wabula batutegezeza nga bwe batisibwatisibwa n'ekyokwokebwa n'amafuta ga petroli kati bano nga baagala abakulu abatwala ebyokwerinda okuvaayo okubataasa olw'ensonga nti tebaagala kulaba ng'abatuuze bannaabwe bafiira obwereere. Wabula abamu balumiriza nga mu kitundu kyabwe we watali butebenkevu olw'ensonga nti poliisi z'omu kitundu kino ziri wala nnyo bwogeraageranya n'ebitundu ebirala. Yatwala ebyokwerinda ku kyalo Kaganda wa Lugembe Samuel awo buzibu abutadde ku muwendo gw'abantu abava ebweru w'ekitundu kyabwe abeeyongera okweyiwa mu kitundu kino ekyongeddwe okuteekawo obutali butebenkevu mu kitundu. Olw'ebibaluwa ebyasuulibwa mu kitundu muno kino nga bitisatisa abatuuze nga biralika nti bagenda kulaba ku nnyanja y'omusaayi wano. Era ne babaako batuuze bannaffe abamu be basuulira ebibaluwa ebyo nga babatiisatiisa naye tuli beeraliikirivu nnyo. Bwe tutuukiridde abakulu ba poliisi e Kanoni, afande ASP Tutehuza Eliot ng'ono yatwala poliisi y'omu kitundu kino ategeezezza ng'ebibaluwa ebyasuuliddwa mu kitundu kino bwe baabimanyiiko era ng'okunoonyeza kutandise. Wabula n'ategeeza nga bano bwe bali ababbi abagezaako okutiisatiisa bannalwengo n'ekigendererwa eky'okubanyaga. Ebyo kituufu byasuulibwa ku bantu abo abali wansi besigenda okutootola amaanyi kubanga bwe nga totola kibeera kibi tuyinza bali okubalabula. Era tukyagendayo tugezaako okugendayo okunoonyereza ku bantu abo ab'e Kaganda naye bye twafunayo bingi ababisuula ng'amaanyi ago gali ku lusozi awo